Kuno kubadde kusaba ku kanisa ya Katwe Martyr'S encha ya leero nga vika Flobia Ssebunya ya kulembeddemu. Ona asinzidde mu kusaba kuno n'asaba abakkiriza okubeera abavu mu ebyo bye bakola, nga kw'otadde n'okwekwata Katonda ky'agamba nti omuntu yenna okusobola okutuuka ku buwanguzi walina okubeerawo abalabe b'alina okweŋŋanga, olwo ne bafuuka amadaala ge kw'alina okuyita okusobola okutuuka ku buwanguzi. Njagala nkutegeeze mukwano gwange nti okutuuka ku buwanguzi oteekwa okubeerawo n'abalabe, omulabe wo akulinnyisa eddaala. Yatugamba nti temuwalananga. Okuwala na kwange nze disasula ekyo kimala. Mugambe mukama ati watugamba okuwala na kwange gogo endokola chi abalabe bamwe mubasabira omukisa ate mubakole bulungi Katonda alyo kako yimuse bali okeba kubuza no kubuza nti na yodo mukazi omulogo omulogo gwa amulogera amujawa naye nga waliwo Katonda wa amaanyi mukwano gwange oya yiza yonna n'olwekyo gwe togunaani towalana musabire busabizi moduka ya sabane esezane basaba omusajja laba mudachikemu ngatachaliwo mudachikemu ngaliridwao omulabe okatonda jamuli yao. Vika yongedde konti ensangi zina abantu bakola ebintu nga tebabitaddemu kwagala, ekiviirako emirimo gyabwe okudibagabwa nga kw'otadde n'okwonooneka, nga ne Katonda w'anasinziira okubatutumula wamu ne mu mirimo gyabwe. Ky'okola ng'okikola mu kwagala obeera buwanguzi. Nenga tutula mu ofisi, noteka ke koti, nofuruma, nogenda, nokomawo, no reporti ngati okoze. Kola nokwagala, buli Katonda kyakuwa, kola nokwagala. Bwe kuba kusoma, soma nokwagala. Bw'oba mukubiriza, kubiriza nokwagala. Hey, bw'oba oli mukulisayo, jangu osabe nokwagala, buli kyokola kikole na ki, oli okola b'ekisa kya Katonda. The victory of God. Ona agenze maso n'akalatira abakulisitaayo okwewala enkwenga kw'otadde n'okweggyamu obukyayi, olwo bafune omutima ogwagaliza kisobozese eggwanga lyabwe okugenda mu maaso. Tulaba obukyayi n'obujja. Mukwano gwange ensene ejjudde obukyayi, ensene ejjudde obujja, ensene ejjudde obutaagaliza, ensene ejjudde okwagala ebintu ebyamangu. Bwebityo byali amalala okweyagaliza obukyayi. Omusajja yali n'obukyayi ku munne n'ayitawo n'agenda eka n'ategeeza omukyala naye omusajja ono ne batuula ssebo ne batuula ne batandika bangi batuula n'otuula mu maka ne mutandika okudisikasinga ku muntu ne mutandika okukola pulaani. Njagala akutegeeze Katonda ajja kutte pulaani ezo ze muteesa okukola bannammwe obubi zizikirire. Okusaba kw'omulundi guno kwetabiddwako abakulisitaayo okuva mu biti ebyenjawulo. Tone Mayanja, Deuta TV, Amasukkulumu.